Dokita T. Amale, you are a fool. Ole musiru. Oli kabizi. Era totegera. Ekikuvumisa abantu kiki. Gwacha soso kubera comedian. Gwacha soso kukula ku radio. Njagala olwaleero nkusomese. Izenga Ed Mizaya. Mpagidde nyale mukumala emyaka 20. Ne sivuma bantu. Siti obola bantu. Buli muntu ayine dembe lye. Naye Bobi Wine yakukola ki? N'omuvuma ku Monday. N'omuvuma ku Tuesday. Paka ku Monday. Okuva ku makya. Paka olweggulo. Dr. Tiamale wagenda n'ovuma. Bannayuganda fenna abakolera ebweru w'eggwanga. Nti tetutegeera. Tuli basiru. Twaleka sente mu Uganda. Te Uganda twali twagala kukola nga twagala bintu bya bwereere. Era n'otwewanirako nga bovuga Benz. Naye njagala nkubuulire Dr. Tiamale. Oli kabizzi. Radio ekwewaanya. Nze natandika okukola ku radio nga nina emyaka 17. Nakolanga ku top radio wa Pastor Jackson Senyonga. Nga radio erina guru. Nga nina emyaka 17. Nze mu Uganda omuto yasooka okukola ku radio. Nga nsasula omusaala. Okay? Kye njagala okukulaga nti si gwe asoose okukola ku radio okumanyiira abantu. Si gwe asoose okubeera comedian okumanyiira abantu. Naye njagala nkukakase kino. Era njagala okitegeere. Nti bannayuganda bakulinze bagenda kuselebratinga nga akabwa. Bagenda kuselebratinga nga embizzi. I tell you. Kubanga kasajja gwe omazemu abantu ebitiibwa. Buli muntu yenna omuvuma. Buli muntu yenna omumalamu ekitiibwa. Buli muntu yenna omutyoboola. Otyobodde Bobi Wine olinga gwe baapatana. Oba okitegeera. Okuva ku baana be, mukyala we, famire emikwano gye ye kennyini. Bobi Wine yakukola ki? Bobi Wine mwenkana. Njagala nkubuulire Dr. T. Olowooza mu NRM temuliimu bawagizi ba NRM naye nga mikwano gya Bobi Wine. Obanga mikwano gy'abantu bonna abali mu opposition. Igwe olowooza gwe watandika NRM. Si gwe. Nze nkugambye nali omukulembeze w'abavubuka mu Mityana Town Council. Council number. Naye sina muntu gwe ntyoboola. Sina muntu gwe nvuma buli muntu alina okubeera n'ekitiibwa kye. Kola emirimu gyo nga bw'olina okugikola ofune akawogo olabirire nnyoko. Lekerawo okututyoboola. Lekerawo okutumanyiira. Nkubuulira. Njagala otwale ekyokulabirako. Abantu bonna bonna abalowooza nti no baakitalo. NRM yatandikibwawo emyaka gye tutamanyi. Nze sigimanyi. Naye ate bangi abalimu nga bakolagana n'abantu bonna. Toli waakitalo kabizigwe. Toli waakitalo mazigwe. Toli waakitalo kawuuta gwe. Weegendereze by'oyogera. Sigwasoose okukola ku radio oba okubeera celebrity oba comedian.